Anti buli mufu aba ne ssebo n'amateeka ge. Ekisooka omwana oyo Big Eye yagana okwebulandinga. Okiwulira? Kuba yabadde yakayingira pa amasimu 2 ne gabula. Olw'obwo obuvubuka obumutambulirako. Big Eye. Kasalini obuzibu ennyambala. Ennyambala wali kivula babadde bambadde nnyo lwedi. Kwabani yazambadde lwedi. Ndowooza olaba akamanyiiro. Emmotoka zadde zirina komeri mbuse babo balina ababakuuma mbu bajjidde ddala wano abata balina zibitama. Olaba akamanyiiro. Tukubulira akamanyiiro k'abantu bano. Oyo omufu yafadda tebaalinya yadde kukusula yadde okuleeta ku mmere ya muno mu kabi yadde okujja tuwaate okusimentaana n'okukaaba bazze basanyufu ku mufu buli atuuka akaaba kwabani yazza akaaba babadde bakimye ekyokusinga kati babadde baagala bajje eno kati ewaabwe ewolanyani yandibaddeyo era tuve eno tumalo ziiko waffe munaku munnaffe ale tugende twesitule ale tugende tuziike eri tuyite mu mamundu nedda tubadde tetusobola kweriranya abantu abo tetusobola ate oyo omwana Big Eye ayina embiro atuuka mu bantu n'akuba embiro n'akuba empiiyi bannange tetwagala kati tuba n'ebizibu jjukira bo balya bulungi Ibula nakula manyi okuziika kwe kutaba abantu era sinti twali tulina kumala kuwa Kasali ne Big Eye card nedda bintu bingi bye basuuliramu obubonero si bamaanyi nnyo mu ggwanga balina kifo ki naddala Kasali ekimukuumya bakuumya makuddege nti ganaagwa gamukuumye emmundu okufa omuntu waafa tukeerawo ne tukima amazzi ne tuleeta enku oba oleese ebbiribbiri n'oleeta ebijanjaalo tebayita ekibiina kya munno mu kabi ne mukima amazzi ne musimentaana ne musulira wamu ku mufu okiwulira kuba teyafa olunaku lwennyini lwe bajja kati twebuuza abatuuka ng'ebyo byonna biwedde ako kaba kamanyiiro basalawo okusapootinga Museveni butaagala bantu babeereko mu bikomera babeere mu mamotoka nga bakuumibwa emmundu lwaki batwetabamu ate n'ekyatusinga otuluma kati bo beesitudde bazze ku mufu waffe beesitudde bazze ku mufu waffe ani anaabeera ku mufu waabulanya kuba ffe abantu ba wansi tetusobola kgenda kololo tetusobola kgenda ziikoolanya amamundu ge gajjudde eyo olaba ne taata woolanya kati akuumibwa olaba ne taata woolanya kati akuumibwa ng'ate mufu kati ze mundu zaabwe tetuzaagala bandisigadde eyo twekutulemu tuyambagane ffe tusigale eno ku kitaffe taata wa Walukagga nabo bambuke eri kintu kyabadde kyangu tetulina buzibu ffe komedi tukola taata era batuwa ebivulu waliwo ne manager yaffe Kasalobi yatuwadde ekivulu ku bigizo ntugenda kujja tubakolere bannaayo temweraliikirira mubeere bagumu tuyingirawo tubakolere ebivulu ekyo kiggwe kyekyo Ibra jendi ndikiriya mwana ama sebo soko oyanjulira eri abantu yes baganda bange abandaba amanya bampita Robbie Almighty family no mwana kusikageti bana amanya bampita Robbie Almighty family ya amanya amatufu Kivumbi Robert abasinga mu manyinga Robbie straight Almighty family okay yes atandikire ku nsonga z'omukulu yes Big Eye yes ne Kasali Kusasira engiri byagibya abayiribyamu abantu engiri gyebabayiribyamu nga bagenze okuziika taata w'omuyimbi Kasali taata w'omuyimbi Sam Mafia Walukagga ensonga zino mwenga Almighty family balaba mwavayo ne mwataakirira muziyingiriramu wa abantu abo sandyagadde bakolako boogerako nnyo kuba ezo nfisi muko ezo nfisi sandyagadde bakolako ne kamba weeko kyakulabirako kyakuyiga mu kitwale ng'ekyokuyiga National Unity Platform mugirabenga ekintu ekyajja weevu yajja mu ekibiina ekyajja mu nsi yaffe wabula nga yajjanga laddu ate National Unity Platform muzikiti okitegedde waliwo ekintu olwo akasola akatakkirizibwa muzikiti akasola ako abananga bachali banga bayisiramu mukamanyi kitegedde tekakkirizibwa muzikiti so wali gwali muzikiti nga akasola obusolo obwo tebukkiriza kuki kujjamu okitegedde kivula baabugoba bambi ekintu kino tekyali kipange oba mu bennyini mwali mubeetegekedde okubanga bagobebwa nga bwe nkunyonyodde nti no National muzikiti twabula banga essaawa eyo tebujjaamu mu ekyo ekifo
kitegedde era ndowooza walaba baamala tuuka bulungi ffe tetulina buzibu kuba tetuli ba criminal tetuli bamenyi b'amateeka tetuli babbi naye baamala kutuuka ne bukati kigendererwa kye kyali kibaleese kutujjako wuzu ekyo eba alaamu omusiraamu agiyita alaamu kitegedde tosobola kumala gayingira muzikiti gwa munongo oli awo owunya okitegedde tosobola kuwunya tubamanyi ng'abayimbi era nga baali bazze kuyimbira kuziikirako muyimbi munnaabwe era mukwano gwabwe era muganda waabwe byabasuka bino bannange ate kamba buliko ekintu kimu bino ebintu byabasuka entegeera bali abasajja bannange Sam Mathias Walukagga tumumanyi ng'omusajja omuyimbi naye ate yassuka kweyo level gye tumumanyiddeko kuba musajja wa kitiibwa MP gundi mulamba meya mulamba okiwulira n'okuba mupyajja esebo ewe posti manji mugambi ti banji nya abana tujja naffe kenyini nange nzija kitegedde so bannange mutuleke tutwalira mu eri level gye mwatumanyirako enkadde munnange tukuze bojjanga ojjamba oze kuziikirako Mathias Walukagga akuyise lwaki kyogamba okuziika okwo kwali kwa invitation nti abanopu be balina okuziika bokka aba NRM tebalina kujja kakati ne kaba kamanyiiro kati gojjonzi bo tebalina mufu waabwe bali balina owaabwe okitegedde omufu waabwe yani olanya teyafa bali balina owaabwe naffe batulekere owaffe kitegedde oli yali mufu waffe nga tulina omanyi akajo obunaku keemanya omanyi abanupu batwala nnyo nga abatategeera abatalina magezi abatategeera neffe akajo obunaku kakola ki lwaki mwalumba mufu atali wammwe nga namwe muyina wammwe ali muterekero kitegedde kati ffe tujje wammwe mutulabe munaffe ina kujja kubaziikirako ate muddanga mukola nsobi eyo bambi temuddamu guli omukolo gy'abasiraamu oleetemu akasolo kali mujje mwagala kutujjako ewuzu siye siye ekyalaamu era ekyo temukikolanga jjukira waliwo omusajja ow'ekitiibwa meeya okiwulira Elias Lukwago Lord Meya yaliwo omusajja muisiraamu mummanyi siya omusembereze obusolo obwo naawe badde ki siya mubanga abantu mukutana mikolo gy'abannammwe nammwe siya jjukira guli kyetwagenda nupu tekyakaaba tukaabye ekimala buli ekitutuukako tukimanyi naye kitaffe mu kufa yawummula buwummuza emyaka gyali kituse ekiseera kyakituse Katonda n'amutujjako naye twali tugeze celebrating life ye lwansonga kyakozeko akikoze atulekedde icon ey'amaanyi mu ggwanga naffe abavubuka abayigira ku Sam Mathias Walukagga tuli okitegedde so kati muzeeyi twali tugeze celebratinga tumugalamize bulungi ate raba we bajja balinnya mu mukolo kyokka nga tuli basajja bayisiraamu tugenda na mu kisiibo raba we baleeta ennanka ekyalaamu tebakiddanga namu bannange kibi nnyo kubanga mwabagoba ku mukolo kino mwenga mmwe abanuupu kuba mwalaga saidi mulinga abagamba nti bo tebaali supposed kujja ku mukolo kuziikirako muyimbi munnaabwe kati ne bwe balikola bizinensi nga eva kuno paka eyo ntinda nga dduuka lye litunda yokka bye twetaaga mu nsi tulifa bo babiri aba ne bannammwe mubayinaayo abo betubamanyi mmwe ffe tubamanyi ku kye mukola batuboola nnyo abo abantu mwana osegedde lwaki ffe tetubaboola nga naffe batusosola osegedde tutuula ne tugamba naffe katubalageko kuba baakunama ffe tubalinaako obuzibu ne mwakunama temusasobola kwambala mwakunama tubalaba omwana ogwenzadde muwala wange abalaba n'abaana bensuubira okuzaala bagenda balanga mukunamye era mukyakunama ate temulitereera mmwe bantu mmwe Sami twogere ku gundi yammwe ya comedian tulaba nti right now temukyali active like it was before nsonga ki lwaki temukyali active okubeera active kikyotegeeza nti tetuperforminga yes cause bukyanga mukomoto tulina we tubala Mighty Family sawo ya kakati bapromota bakyagyetegekera kyenjagala okubagamba stage gye mwatumanyirako ya Alex Muhangi esawo yakati Muhangi yabiteekamu beef ennene nnyo kati lwaki Muhangi twasasula tebo n'atugano yingira natuteekako ne batugobya na mundu comedy store batugobya mundu twasasula emitwalo 100 ameka tebo
n'olwatula Mighty Family tetwakola ki tetwakirizibwa kuyingira nochegede ibo lwaki batuboola kati gosuubira nze nzikirize buli obusolo bujje fe batugoba ba artists nze nali ngenze kulaba comedy nedda muko tutule tulabe bannaffe kubanze ba comedian bannange sibalinaako buzibu nze benziza okuwagira nze ndi comedian sami comedian ochegede kati nze nali nze kulaba talent jendi mu industry jendi mu ya comedy kubandi icon nene nnyo mu ggwanga tuli Mighty Family icon nene nnyo mu comedy so tulabibwako abantu bangi abaana abato abajja oshegedde n'abakulu abali wono kubanga ffe tulina bakulu baffe omuntu nakutuka nakwebuuzaako abasooka mu industry nakubuuza ne Mighty olukajja okubwekati kuba tukolagana so be nali ngenza okulaba oshegedde zaali zisigendedde muhangi nedda mwina lutalo kini Alex Muhangi tetulina tutalo naye ekyokubanga mwajjanga musasudde tebo mwe n'abafulumya yamanyi munnaye sente yazibaddiza ate yazituwa mitwala agatefe tuli okay yazituwa ne tufe tuli fine kadadize zitwakasooka okubbibwa ezo muganda wange Mighty Family mugira bamutya mmweyo gye muli Mighty Family icon brand nene nnyo gwotutwalako emitwalo 50 kuba kati nze kiba kinyigamu kuba nti kale sirabe ba artist ba industry yange tusewe ya comedy kuba ndi part of industry oshegedde nebuuzibwako nga comedian wadde tutumaze banga nnyo ndede mu industry naye kusinza kuwaka content gwe tulina twebuuzibwako n'abasajja mutasuubira watulina emikwano gyaffe ba comedian bali e Nairobi bangi tulina ba comedian ba Nigeria era one day mujja tulabako platform za bana Kenya ne mu Nigeria mugenda tulaba ne mu nsi ez'enjawulo mugenda kwogera limiki mukofe tuli ba comedian tata nga mu like era mu performing mu Luganda mu Luswahili muki nkuga ekirungi mujja tulaba mwe muli okola mawulire mujja galaba atenga short flopinze kuba ba promoter abo betegefu oshegedde mpereza ku kitabo ekyo olaba kino ekitabo kirabo mali wakyo sanze wange wentudde sisobola kukeera ku makya nentula butuzi n'okuyiyiza abafaani bange buli lunaku mpandiika comedy kati gwe tolinawo nga nti ekitabo so kimalako nga nkusesa busesa n'okibikula n'ekimalako ba tolina kyongamba naawe Mighty Family mugirabe edduka kirala nnyo ekyokubanga Sami tumanyi ozannya ne Sami aliwa Sami ainako emirimu omanyi tuli basajja na business tukola emirimu egy'enjawulo kati nze mbaako byenkwasaganya mu Uganda kati South kati ali Nairobi abasinga abagamba mu videos ze ali Nairobi alina emirimu gyali agenza okukumaliriza na kati nsubira aleka agenda gimaliza kuba tulina ekivulu era anaatera okudda era tujja kuba tuperformingira abafaani baffe kwaffe tulina buzibu bafaani baffe buli atwetagera promoter buli ali eyo nga gwetaga waka Mighty Family ffe tuli okay tuli ready set osigedde package tetunaba kutoola nako yadde ate biri ebyasooka bimwasooka okulaba tetukyabijjukira nabijjukira ze siyajjukira na comedy mwe nasooka kukola banenda banga atandika fresh kati abantu musuubire okuseka so kati fe Sami bw'abeera eri nga alina byamaliriza nange nembaako bimbaliza no mu ggwanga lyange Uganda wetu butambuza obulamu muganda wange si comedy ekagwe tulyako kati bawagizi bamwe babasuubire ddi essaawa yonna awo wooli mu ddiiro lyo ku simu yo ku stage yo ekuliranye ku bbaala yennyini ekuliranye ku kirabu ku kisaawe tusuubire essaawa yonna twawulirako nti mwagendako ne London yesawo ebbanga eryo nalyo mbadde London kibyo mbadde mukola London ffe omanyi tugezaako kubanga tu-updating abafaani baffe whenever nawe tuba tuli tuba updating nga tubagamba munaye tuli waneeno lwakuba tuba tutwetaaga kulabisa nnyo olw'ensonga weevu eyo ebaddewo eyo kati ffe twagenda e London nga tulina ebintu byetugenza okubaako byetugguse ebirala ate nga n'amazima n'ebintu ebituufu byetulina okwogerako nga bwe tubiyogerako era mu video muze muziraba so eri tulinayo project endala zetutambuza tulina bakyali baffe tulina emirimu gye tugatta ne bakyali baffe eyo so kyakikakatako okugenda era very soon era mugenda kuwulira nti baafulumye kitegedde kuba kye kitwatondebwa okuba ffe tututuula tuli basajja abakozi muganda wange ebigambibwa nti mwe baali baabawasa eyo obukiri kitya ezo ensonga za family oba batuwasa kati kigenda kukendeza bei y'amafuta kigenda kukendeza bei ya sabuni kigenda kwongera empeke malwaliro eddagala malwaliro kigenda kuleeta ebyuma bya kansa kigenda kutaasa abakyala abafa nga bazaalibwa nga bazaala
kigenda kununula bana abantu abafuna obubenje natuuka omuntu natuuka katanda olwokuba talina first sentence bisookerwako mukolako nga taziina nga terina amumanyi kigenda kumutaasa kigenda taasa abo abaana abali ku nguudo okwo obutayaaya ne kugamba mwana bannayuganda muyige okufa ku bibakwatako Mighty Family bwe tuba mu life yaffe tuba ne life ngaffe ba artist ngaffe omuntu abantu abuli tuli bantu shegede mufe ku bintu ebibakwatako mulebe kufa ku bintu bakwatako shegera yaman so obugambo bwange obusembayo kyenjagala okugamba abakyali bange bafaani baffe mwenna bagira batwagaliza ebirungi abagira Mighty Family era mbaddamu nti ffe tuli ba artist tuli ba comedian abakabi mugenda tulako mu nsi ez'enjawulo mukama singa abakkiriza tugenda kukola comedy ate nga bino ebiriwo nti oba okwogera ku mazima tetugenda stoppinga kwogera ku mazima kubanga tebigenda vaawo kati tulina okwogera ku ebyo ebituufu ebyapeninga mu ggwanga n'abo abasajja abatutwala bakkirize bagende nga bakimanyi nti ebyaddala tetubeetaaga ate tebatukolera shegedde kubanga twagala tuguse message eno paka lwenise omuko gwenkomerero oba muganda wange njagala wendi banvudde oba omulala yenna azeewo asigale nga akyatambuza message eyo kuba abasajja batwetoolola dda ne tulina obafunza tubateeke mu kattu batuviire kuba n'ensi yaffe n'ensi y'abannayuganda okigedde twabako abakozeko kye bakoze bagende ffe tuteekeko omuntu gwe tusuubira anagenda tukiikire agenda tukolera bye twagala kyekyokka kye twetaaga Robert yafuna okumayiza katono nnyo bakomedian bannammwe bwe muzannya nabo ab'ebibiina ebyenjawulo mabegakawo mwavayo ne mumenya omuku omu nga bwe bateekawo embeera oba bateekamu embeera kubanga obava baleeta amazima ki ensonga lwaki temukyali active baabaloga nga bwe mwagamba kuba ka video mwakakola era bakyali bange mumagye muli eyo ffe byaffe bya comedy nammwe mubimanyi twekusobola okwekolako effujjo lyonna kati nze ondogondogesa eki manyi lwaki muganda nkyali mulamu nze ndi okubwa Katonda tuli okubwa Katonda nzikiriza ekintu kimu nti nno nze bwe mbasiro sikoze wa muntu bwati next day nja kukolewa omuntu omulala shegede teri comedian asolakera ku makyalo ge Mighty Family kuba tugenda kundoga kunsobola obanze ki tosobola shegede namwe mulimu embeera eyo anedda ffe tusinza Katonda tukkiriza Katonda nti mulamu shegede ate ne bamweyana mulamu kale muganda